Atugonza ngamba volume clear. Bagambye volume clear. Okay. Ebisigale tunabikwasaganya kubanga sigenda kulekana na bayayi. Bayagadde doji hacking era mbadde siri wakujja badde bagezaako okunkwatamu. Naye ndowooza tugenda genda maaso nga bulijjo sagala barisa. Alright, ndowooza njala sooka n'akalowoozo ndyoke ngende ku kigulalogi. Kana akalowoozo njala kagendere bannayuganda mwena buli mujesinzira okuwangalya nga oli muntu mukulu weetegerera osusse emyaka 18. Naye ekintu kijala bategeeza olwa mukitegeere. Naddala nga ofunyemu kasente otandise okukola ebintu by'obuvunaanyizibwa. Waliwo ekintu kye mutera okuwulira nga temumanyi kye kitegeeza. Abamu mumanyi kye kitegeeza naye njala kibanyumira mukitegeere mu kalowoozo ka leero. Mubeere clear nnyo ku nsonga zino kuba kalowoozo ka leero. Omuntu yenna asobola okuddira mu bigere n'akola omulimu gwo gw'obadde okola oba n'omuwa obuyinza okukola ekintu ky'obadde olina okukola oba n'omuwa obuyinza okutwala ebintu bisinga tewaliiwo. Mu luzungu bamuyita next of kin. Next of kin ono tumukozesa nnyo naddala nga oguddewo bank account oba okola bizinensi oba wewoze ssente oba n'ebintu ebirala. Next of kin ono ye muntu singa ggwe kennyini nannyini kintu ekyo oba tosobodde kuba nti wooli oba waliwo embeera ekutuuseeko. Next of kin ono ye muntu gw'ovunaanyizibwa okuba nti agenda kuddukanya bizinensi zo, okutwala ebintu byo oba okukolera ebintu gwe nga toliiwo, gwe tuyita next of kin. Abasinga obungi mukiyawulizi naye nga temukimanyi, naye aliyo abakimanyi. Kati ebiseera ebisinga bannayuganda basinga obungi mwe mulowooza next of kin ye musika, era kiyinza okuba nti ye musika, naye ate next of kin ebiseera ebisinga ye muntu gw'obuyinza ng'asobola okukwasaganyiza ebintu byo n'oba toliiwo. Kati next of kin oyo abantu abasinga obungi temuwa budde. Kati no message njagala egende mwenna bannayuganda abali mu diaspora, naddala abaana bagenda okukuba ekyeyo. Bw'ogulawo ekitavu mu bbanka bakubuuza next of kin. Bw'oba owandiika next of kin weegendereze nnyo, tomala gawandiikawo muntu. One, olina okuwandiika omuntu oyo ng'omuzza mu bigere ebyo ng'omanyi nti ebigere bye asobola obbita, asobola okuddukanya emirimu gyo nga bw'ogiddukanya. Asobola okukola ebintu byo nga tagenda bibuzaabuza. Era ng'omwesiga bulungi okuba nga agenda tambuza ebintu ebyo. Mu kino abantu abasinga obungi mugulawo akawunti ne mugenda ebwe ne mwagala ate okuggyayo ensimbi zammwe nga muli Bulaaya nga temusobola zijjayo kuba kati gavumenti ya Museveni yababbi mu banka ebabba nnyo ensimbi. Ne bw'oba otaddewo next of kin n'omuwa obuyinza asobola okukola ekinyini kye wandikoze. Naye mu kino ate oyo tabeera next of kin, aa oyo ate abeera signatory nti oyinza okugulawo akawunti n'oteekako omuntu omulala asobola okuggyayo ssente zo nga toliwo nga naye omwesiga. Kati signatory naddala mu abantu mwe abatambula nga mugenda ebweru naye ng'ate mujja kukozesa ssente zino ziri ku akawunti. Abantu babiri bano beetaagisa nnyo mu bulamu. Bwe tuyita signatory osobola omuteeka ku akawunti yo ng'asobola okugyosereza wootali. Next of kin singa oba tosobodde oba ofudde ono y'asobola okuddukanya ebintu byo ng'omwesiga bulungi, kye tuyita next of kin. So buli muntu yenna akola bizinesi weegendereze nnyo ng'owayo obuyinza bwo buwa omuntu. Noonya nnyo omuntu gw'oyinza okuwa obuyinza buno ng'asobola okuddukanya ebintu byo wootali oba wooli oba ofudde ng'omanyi nti ebintu byange mbirese emikono mituufu, omuntu gwe biwadde asobola okubiddukanya bulungi, gwe tuyita next of kin mu kintu ky'oba okola. Alright, kati awo nvuddewo ngenze mu kalowoozo ka leero, ngenze mu kiggulalogi kya leero. Mu kiggulalogi kya leero nno kigenda kubeera kinyuvu. Kino kigenda kubeera kikwata ku buli muntu yenna. Oba oli munnabyabufuzi, oba oli mulangira, oba oli mumbejja. Ekigulalogi kyaleero kigenda banyiiza naye nga ge mazima. Ekigulalogi kyaleero kino kisinzidde ku biga byengenda obbagamba olwo ne information gingenda obbawa. Wetwogerera essaawa zino embeera tewoomya nakabululu mu ggwanga lyaffe Buganda era mu ggwanga lyonna eryamu Uganda. Embeera ya Ssaabasajja Kabaka nayo si nnungi nga bweyimiridde essaawa zino, era nga bafumba entotto okuba nti bamumaliriza nabo tebatudde. Bagezaako nnyo okubuzaabuza n'okujja information ekwata ku Ssaabasajja Kabaka n'ogifunza okuba nga temanyika. Naye mu nsi ezikulaakulanye zirina ekintu kye zikoze. Gye buvuddeko Katonda akola akatambi ne mbagamba nti ensi okuteera byobufuzi waliwo abantu abalina okulusulamu akaba baveewo, na kino nkidda mu kigulalogi kya leero. Bajjajjaffe baakola bingi nnyo okuyimirizawo Buganda n'okuyimirizawo Uganda. Naye ffe bazzukulu baabwe ensi tugitunze olw'obusente obutonotono n'omwoyo omunafu n'obutayagaliza. Obuganda essaawa zino buli mu katyabaga, si lwakuba nti bwandiyagadde okweteeka mu katyabaga, aa buli mu katyabaga olw'enseeko ezajja ne zibuyingiramu. nga zeeyagaliza. Obuganda buli mu katyabaga olw'abalangira n'abambejja abeeyagaliza bo nga bo. Y'ensonga lwaki Obuganda butuuse wano. Mu ggwanga erya Ghana okutereera okutuuka we riri, musajja mukulu J. Rawlings yalifugako, yakola ekyafaayo okutereeza eggwanga Ghana n'okuba nga we riri lwaleero. Yakola ki? J. Rawlings yakimanya nti bannabyabufuzi abasinga obungi babeera bamafiya era bayaaye. Yali ebyafaayo bingi nnyo mu Ghana nga beefuula bakola kino, beefuulira ensi. Bwe yafuna obukulembeze, J. Rawlings yakola ekitakoleka mu mutitiizi. Yakwata buli munnabyabufuzi yenna enseekeezi n'amumiza omusu okutereeza Ghana. Yakwata abantu bonna abaali balina enkwezenga okulemesa eggwanga Ghana okufuga n'abamiza omusu. Ghana kwe kutereera. Butyo ne mu Uganda nabagamba dda abantu abamu balina okuvaawo Uganda okutereera. Ekyo nakibagamba. Ne mu Bwakabaka bwa Buganda mulimu abantu abalina okufa, omuli abalangira n'abambejja balina okuvaawo Obuganda okutereera. Kino nkyogera nga nsinziira ku nkwezengeze zino ebbanga limmaze nga nkola puroguramu eno. Abantu bangi beefudde abategeera ensonga za Buganda, naye ojja mubuuza mu kiggwalo gikyaleero. Nze nga nze omusajja Omuganda nina embeera n'eŋŋombe egamba nti bwe nkyala ewantu nensanga bafumbye katogo ka muwogo, sisobola babuuza lwaki tebafumbye chipusi, sisobola babuuza lwaki tebafumbye kibumba nga nkyadde obukyazi. Nedda, ntuula nenzikalira bulungi ku lujjuliro nendi ekyo kyensanzeewo, then enkeera yaalwo oba olunaku olulala nsobola okwenyigira mu ekyo kyenjagala kibeerewo, so si kutuuka kuwa mateeka ku kintu kyesanzeewo. Nze nga nze omuntu mu Bwakabaka bwa Buganda okubutegeera obulungi ng'ojja okusoma ebyafaayo, Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owokubiri, mutabani wa Muteesa, gwe nalabako nga bamuteeka ku Nnamulondo, gwe mmanyi nti ye Kabaka wa Buganda. Kati gwe omumbejja ali alina akasajja n'akakazi kakuli ku mutima ng'owalana mwannyoko, naye ng'ate waliwo mu nkiiko ezaatuula ne mukkiriziganya nti Omutanda ye Kabaka wa Buganda omulonde, kiki ekikutaanula ate otandika okuyeekera muganda wa mwannyoko otuuke omwagaliza entaana goba tosaana kufa? Kiki ggwe omusajja wa Kabaka gwe yawa obuyinza omulyamu olukwe essaawa zino goba tosaana kufa? Gwe tokimanyi nti okusaana kwa Ssaabasajja Kabaka naawe kennyini ogenda kusaaniramu? Gwe munnabyabufuzi, eggwanga Uganda litambudde okudda mabega emyaka buwanana olw'abasajja n'abakazi abagwira bajja okuwamba eggwanga lino. Bakyakuwa 3 miliyoni, 10 miliyoni, 20 miliyoni n'oyogero Japan, naye nga wirabidde nti eggwanga liryo. Gwe oba osaana kukola ki? Kitegeeza nti gwe munnabyabufuzi omutoletole omumbatuutu naawe olina kufa. Yensonga nti ekigulalo gikyalo kigenda kubeera kikambwe nnyo. Uganda okutereera eri abantu abalina okufa, Buganda okutereera eriyo abalangira n'abambejja balina olusuulamu akaba. Buganda okutereera, naddala abatasobola kukkiriza nti ekiriwo kyekiriwo, naddala abo abalina omwoyo omutono eri Obuganda. Okubeera ku Nnamulondo si kalulu, tebakuba nti kalulu jjadde otakula butakuzi. Aa, kuliko nvo n'obuddo. Era entebe eyo nkimanyi bulungi nti esala omuntu singa ogyepaatikako nga sigga omutufu olina ogigendako. Kati gwe yaliwo n'ataaliwo nga batuza Ssaabasajja Kabaka ku Nnamulondo, nga tewasobola kutuula mu miitingi ezo oba tewasobola kuteekayo ddoboozi lyo nga batuuzaako Mutebi, leka Ssaabasajja Kabaka obulamu Katonda bwamuwadde awumale ku Nnamulondo y'abajjajjaabe. Oluvannyuma Katonda banabakkiriza omujjulula, kubanga ffe si kyetusaba, tujja kumanya ki ekiddako. Naye abalangira n'abambejja abali mu abeefudde omuze, abafudde omuze okulumba nga Ssaabasajja Kabaka ne mujerega, kwe tutadde abantu ba bulijjo abeefudde nti bamanyi nnyo n'okusinga abalangira n'abambejja, namwe mutufuukidde ekizibu. Ekyokusatu, gwayogera amafuukule ku Ssaabasajja Kabaka essaawa zino, wali luddawa nga batuuza Ssaabasajja ku Nnamulondo 1993? Wali luddawa? Waaki tewajja n'oyogera ebigambo byebimu nga bagenda omutuuza? Kubanga nkimanyi nti enkuŋŋaana zaatula ez'abataka, ez'abalangira n'abambejja n'abasajja beebuuzibwako ensonga mu Buganda, ne batulabo ne bakkiriziganya nti lunye nti Mutebi mutabani wa Muteesa yaba atula ku Nnamulondo. Mwaboogere makikinika essaawa zino mwali luddawa? Kyekibuuzo kyembabuuza, mwali luddawa? Kyenva mbaga nti Buganda okutereera eri abalangira n'abambejja balina okulusulamu akaba. Buganda okutereera, Uganda okutereera yo nga yo eri abantu abalina odusulamu akaba. Ekyo nakyo nekiba ntumanya ti kiwedde, kiwedde. Nga John Rawlings bwe yakola, yaliko omukulembeze wa Ghana, n'asooka asala buli kiyenje kyonna ekyali kisiruwala nga kivudde mu nsi zaakyo, bali mu kulya buli ssente na kufa ku bigendo byabwe ng'abantu. So no kyembagamba nti abantu abo balina kufa bufi, omuntu alyoka afune emirembe. Bwe tuba tukyalina bannabyabufuzi embula bwoya, bwe tuba tukyalina abalangira n'abambejja nga balowooza nti balina okutuula waawo, ng'ate okuteesa kwaliwo na buli kimu kyakolebwa okulanga Ssaabasajja Kabaka atuulawo, nammwe mulina kufa. Nze manyi sikyalina gwe neeguya, ebintu byonna bibagamba alaali ne mbiwulira ne mbasonsomola ne mulyoka mbitegeera ebigenda mu mutwe gyammwe ne mulyoka mbiwulira. Awo nno kikibadde kigula luggi kyalyo. Kati njagala genda ku video entuufu eyandeese. Gwali mu kuhakinga video nagekola ogwo, nze nja gitambuza, nja gimala. Ntandise bwe nti kansuubire nti Mayiga otuuse n'ekibinja kyo kyonna eky'abantu abali mu Europe b'otambula nabo, nabo bennyini abakkingiriza. Nkimanyi nti mutudde bulungi nnyo. Kantandike bwe nti ntandise n'omutabani w'omugenzi, ntandise n'omutabani w'omugenzi Karekezi gwe tuyita Yoseti Bahabura Otabase, mutano wa Karekezi, nsi ereeta muzezide ensanga bisibe Lukwata Senior. Mukulu gye baliko gy'otuusako nga tukansuubire tuli bulungi. Tugamba nti ebyafaayo biddiriŋŋana, ate era amawulire tegaba makadde oba tegaba mapya eri oyo atagawulira nkugabira mapya. Yoseeri, wavaayo wano n'ogamba nti okuggyawo Obuganda tekyetaagisa kuba masasi oba okutta omuntu yenna. Gwe wali ogenda kweyambisa Baganda, era kyokoze obulungi nobeera successful, naye sirowooza nga bw'oyagala okubeera successful ekigenda okuba. Jjukira nti ffe Abaganda tuli ssalambwa likuwoninga emirundi egiwerako nga terina kutuusaako buvune oba bulabe. Gwe kennyini ogenda kwekulira kabazzi kugulu. Gweoyinza okoza kyogenda okukola kiru nnyo gy'oli, naye ndowooza kikyamu nnyo butyo n'omuntu gwasigira mu bigere Milton Owume Obote bw'atyo bwe yakola. Naye nno oyo ndo twamusikiza maguja oba embwa y'amatyansi butyapa gye twamusikiza, kubanga yali mukoddomi waffe nga neniya twamuwalya bwete. Naye ku ggwe ebikolobero by'okola essaawa zino simanyi kikigenda kuddako, naye tugamba nti akayina abiri otega kalaba. Mukulu gwaddira mu bigere Obote twamusikisa maguja ey'amatyasi butyampa butyo, naawe mukulu ojja kukifuuwa ng'okizza munda. Olunaku bwe lunaatuuka ng'eyo bavuunise gwe tugenda kusikiza mpisi, olw'ensonga nti empisi teboola kubanga terina kamwa kawunyiriza nti eno ennyama gyerya mbi, kubanga yo nsanga bisibe. Era nga bwenkyogera ngo gali amannya go kugambye gwasikira mbigere oba gwaddira mbigere mu byobufuzi Obote yakutraininga, twamusikiza maguja embwa y'amatyasi butyampa, era n'omulambo gwe tetwagukkiriza kuyita ku ttaka lya Buganda. Butyo naawe bwe kigenda okukwolekera, ate n'abazzukulu bo n'abaana bagenda kubanga bakusikira ekibi ekyo ekisikire. Mukulu, gezaako nnyo okola by'olina okukola ne bampembe b'okola nabyo emirimu, naye ekigenda okukujjira ojja kitegeera. Awo nga nvuddewo ku mukulu oyo, njala tandika ne vidiyo entuufu eyandeese. Tugende bulungi nnyo. Alright, ndowooza kansooke mbalaga ebifaananyi bino, ŋŋende ku Charles Peter Mayiga ne banne bonna, mulyoke mutegeere ki kye bayita information. Alright, njala sooka n'ekifaananyi kino. Ekifaananyi kino omumbejja ono namubalaga dda, eri ayisaamu Wasanya MP. Ono ye omumbejja yali yamumanya dda, mukira bulungi nnyo. Njalagera ku kifaananyi ekirala. Eyo ye keeke gye baali bategekedde omutanda, era nga bakimanyi bulungi nnyo tagenda tutuuka nnaku zino. Keeke mukyagijjukira bulungi nnyo. Kati omwami ono ye master planner w'ebintu byonna n'obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka bubimulidde essaawa zino. Oyo gwe bayita John Katende, oyo ali mu suuti eya bbulu ne taayi erimu ebikuubo, oyo gwe tuyita John Katende, nanyini Ebonies. Yoyo master planner ow'okusanya obwakabaka bwa Buganda n'okusanya obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka, yoyo John Katende. Ono amuddiridde Yoseti Bahabura Otabasire, mutano wa Kale Kinsi era ensanga bisibe, ng'olwo akola enteekateeka ze zonna okusanya Obuganda ng'ayitamu abo bennyini bayita Abaganda abaali bamuwa amagezi mu biseera ebyo. Oyo omwami gwe mbadde mutemanyi, John Katende, yoyo nanyini Ebonies, master planner w'okusanya obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka n'okusaanyawo Obuganda, yo John Katende. Nkyabongera ebifaananyi ebimukwatako mutegeere bulungi nnyo. Nkyabongera ebifaananyi ebimukwatako bulungi nnyo. Era yono wano yoyo era mu ndagaano ezimu ezasayiningibwa, ndowooza yo siringa asayininga, oyo ye John Katende. Ndowooza mula bulungi nnyo ng'ali ne Yoseti bahabula otabasira mutana wa Kaleke. Enteekateeka eno nevudde mabega nnyo, yoyo omwami gwe bayita John Katende. Oyo njala bongera ebifaananyi ebirala ndyoke ngere ku information. Era wano ng'ali ne Ssaabasajja Kabaka, naye nga Ssaabasajja Kabaka yali tamanyi kikyayimiridde nakyo mu biseera ebyo. Era ndowooza Ssaabasajja Kabaka omulaba ng'akyali muvubuka nvuumuulo. John Katende yali mu suuti enjeru. Ono ye Ssaabasajja Kabaka, naye yali tamanyi kikyayimiridde nakyo nti saawa zino kikigenda omufuukira obuzibu. Oyo ye John Katende, essaawa zino afuukidde ate Ssaabasajja Kabaka ekizibu. Nkyabawo ebifaananyi bingi nnyo ndyoke ngere ku information ya leero eyandeese. Kati ono ye Wasaanya Kalooli Charles Peter Gamulengejja Ssaalongo ne Minisita Museveni eyagamba nti Obuganda tabumanyi nti weebuli, era n'abayimba ekitiibwa kya Buganda amala biseera. Yoyo Wasaanya ng'olwo bateesa okusaanya Obuganda n'okusaanya Obumayiroland. Yoyo omukulu Wasaanya Charles Peter Mayiga Ssaalongo Gamulengejja ne Minisita Mayanja, Minisita Museveni, omusajja naye omusajja Munyarwanda, naye ayagala okusaanya Obuganda. Yoyo nkyabo ebifaananyi bingi nnyo ndyoke ngende ku information. Omanyi njagala bawa information ndyoke ngende bulungi nnyo. Kati ebifaananyi nga mmaze obbiraba, ebifaananyi nga mmaze obbiraba bulungi nnyo, nakyenja obbalaga awo kankibalage na kino entandikwa yonna nga bwe yali nga ntandise obbazoganya mu biseera bya COVID. Olwo baagala kujjawo Ssaabasajja Kabaka. Mu kifaananyi ekyo mukijjukira bulungi nnyo omukyala Diana Atwine atalina wadde atasobola dde okusembera Ssaabasajja Kabaka nga amukuba empiso, ekyali kimenya amateeka mu buwangwa, kubanga Ssaabasajja Kabaka alina abasawo ab'ennono abasobola omukolako. Naye omukyala Diana Atwine n'oli muvandume munne be basindika okulaba nga basaanyawo Ssaabasajja Kabaka mu ngeri esoboka. Ekifaananyi kyonna mwakifuna bulungi nnyo ku social media ng'omukyala Diana Atwine akwata ku mpologoma ya Buganda, ekitakkirizibwa mu buwangwa bwaffe, kubanga mukimanyi bulungi nnyo baani abalina okujjanjaba Ssaabasajja Kabaka. Alright, kati awo nvuddewo. Ekifaananyi kyenja njagala obbalaga nja kibalaga nga maze okukola information njagala bakolera. Ntandise bwe nti. Alright, mbakubiriza omulango ogutakungula mwenda wana Uganda bali mu diaspora naddala ba social media. Njagala buli video Wasaanya Kalooli Charles Peter Mayiga gye balikodinze nga bali ku mukolo gwonna mu Europe, muzitereke mu archive yammwe oba muzinsindikire ku WhatsApp namba yange wano for record purpose, kubanga ngenda balaga kye bayita work thereafter. Buli mukolo gwonna Wasaanya kwe yabadde mu Europe muntegekere vidiyo ezo, abakoze speech, abayogedde buli kimu. Tugenda zizanya gye bujja katono nnyo nga maze okuba buli information. Tugenda zizanya gye bujja katono nnyo, ninjala mu skipping for record. Buli muntu yenna eyasagambizza nga Mayiga zze wooli, ogenda kifuwa ng'okizza munda. Enteekateeka yiino ntandise bwe nti. Enteekateeka ey'okusaanyawo obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka yali mpange kuviira ddala. Era nga nteeketeeke bulungi, omukulu gw'embalaze n'akabinja k'abalangira n'abambejja abaalimanga empindi Ssaabasajja Kabaka ku mabega be bakulemberamu enteekateeka eno nga bakozesebwa Yoseti Bahabula Otabasira Mutono wa Kalekezi. Bwe twogerera essaawa zino, embeera Ssaabasajja Kabaka tewooma ddugube, era ng'essaawa zino munnange buli omu ayogera matankane ng'empale za Museveni okusinziira ku bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka bwe buli. Naye nziza obbawa amawulire nti Ssaabasajja Kabaka embeera ye si nnungi yadde n'akamu, kubanga baamuzingako dda, era nga n'ebiragiro Wasaanya yabirina, sinakindi nga n'ebisomozo yatambula nabyo. Gyevudde katono, omusajja mukulu Omutaka Kasujju Lubinga yavaayo n'ababuulira buli kimu ekigenda mu maaso, n'abagamba nti order from above eva wa Mayiga. Kati neewuunya abasajja Abaganda n'abakazi Abaganda abali mu diaspora ddala mu Europe abayaniriza omumpa embono nga temanyi nteekateeka ye. Wasaanya yasibira Ssaabasajja Kabaka mu kkomera netakkiriza muntu yenna ayogera wadde okulaba Ssaabasajja Kabaka. Kuno nga n'abalangira n'abambejja tebabakkiriza dde okulaba Ssaabasajja Kabaka, wadde abasajja abeki abasajja ab'enkizo mu bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka bonna babasalako. Kitegeeza ki? Kati gwali yasugumbiza ali mu pate eyategese emikolo gyonna, nkusaasidde, kubanga ensimbi n'abategesi bonna babadde ba NRM ba State House bategese emikolo gino ku nsimbi z'omuwa omusolo. Kati wuliriza bulungi nnyo oyo kotegeere. Ssaabasajja Kabaka muwambe nga n'obulamu bwe buli matigga. Kati va ku mutigga, wabula busigaddeko akaseera mpawe kaaga okuba nga bukomekkerera. Ensonga lwaki abatamanya ŋŋamba bano bonna bali bweru kiri mirundi ebiri. Ekisookera ddala, Navaayo ko gye buvuddeko ne bagamba nti Wasanja Carol Charles Peter Mayiga yalabikako mu State House nga yambadde engoye eza bulijjo, ate ku olwo yajja yeevuga nga yambadde obutijoozi n'enkofiira eya golf eya polo yali ayambadde ku olunaku lwe yakima ensimbi. Ensimbi yakima wakati w'emitwalo 50 egya dola n'okweyongera, ng'ensimbi zino ze zaali ku mutendera ogw'okukola emirimu gino gyonna egigenda mu maaso mu diaspora olwaleero. Mwenna abaali mu Amerika abaasagambiza nga muli mu kisaakaate n'emirimu egyakolebwa eyo, muli ku nsimbi za muwamusolo era ezaali mu nteekateeka ez'okusanyawo Ssaabasajja Kabaka. Abali mu Europe mwenna abasagambiza nga bakimezezza okwenkuba, ensimbi zino obukadde emitwalo 50 wepo n'okweyongerayo waggulu, Mayigazi yakima ku lunaku lwe nabagamba nti yajja mu State House nga yambadde enkofiira, ng'ayambadde T-shirt. Lwe yajja saa 2 ez'akawungezi n'akima ssente zino. Lunaku omwami ono yajja saa 2 ez'akawungezi nga yeevuga, nga lwoza tebajja mulaba kuba yali mu kajoweya, ng'ayambadde n'akakofiira ka golf, lwe yajja okukima ssente ezikola emirimu gyonna gyonna gye mulimu essaawa zino, gye mugaa nti mulimu okukola mu diaspora. Omwami ono atadde ssente nnyingi nnyo mu kubuguyaza abasajja n'abakazi ba Buganda okubalaga nti embeera nungi era Ssaabasajja Kabaka afuna obujjanjabi. Kino baakimanya, Museveni yakimanya nti diaspora ejyomuviiramu akafandali ng'eddya ly'obukadde, n'asala wasindika Charles Peter Mayiga ne basajja be okujja okukakkanya obusungu n'okubabuzaabuza nti Ssaabasajja Kabaka embeera ye nnungi, naye ng'ate mukimanyi nti embeera ya Ssaabasajja Kabaka weeri si nnungi yadde. Ebintu bino nabyogerako kemabega ne mulowooza nti nsaaga, naye kati wetwogerera abantu abasinga obungi bonna abali mu kakodyo k'okutta Ssaabasajja Kabaka, wetwogera bali mitala w'amayanja, bali mu kwetegekera ekintu kiri mirundi ebiri kisalira mu ntamu. Ensonga eri bweti: baagala nti olunaku lwe bagenda okulubika Ssaabasajja Kabaka nti aseeredde, abamu bajja kuba bali mitala w'amayanja nga tekigenda basanga wabweru. Abalala bayinza okusanga bali Uganda naye nga bamaze okufuna visa, bagenda kufuluma, kubanga bano bakitya, bakimanyi bulungi nnyo ekigenda okuddako. Kati njala bategeeza enamba esinga obungi eri mu kakodyo mu lukola okutta Ssaabasajja Kabaka, Mayiga yatambula nayo era mugira bulungi nnyo. Ekyo kyo n'obujulizi mubumanyi bulungi nnyo. Kati njala kusooka kuswaza abantu bano. Njala muntagingire David Wasajja ajje wano. Njala muntagingire David Wasajja. Gwe tosobola kunga nti gwe katikkiro wa Buganda ng'ate bakugoba mu 2016 n'oleka empologoma ya Buganda ng'eri ku ccupa etaawa neebulako n'agiyamba, gwe n'otambula ogende otandike okweraga mu bantu nti gwafuga Buganda era emirere gikuvugira woba otuuse, naye nguli kusereza muwa musolozi obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka bwewaddeyo. Wetwogerera omusajja ono n'abantu be yatambudde nabo balinda bulinzi firimbi egamba nti Ssaabasajja Kabaka azikidde, bo abamu basigale mu diaspora gye bali, olw'ensonga bakimanyi bulungi nnyo nti eka giyinza obbawunyira. Kano akakodyo ne bakabagambye kankabaddiremu. Nabagambye nti omumpembe Salim Saleh embeera ye si nnungi. Bano balina enyiike n'obulumi nti abasajja n'abakazi Bannayuganda mwasagambizza nnyo n'okusanyuka ng'omugenzi Liiso Moja Tumwine azikiridde. Museveni n'afuna ekinugu n'akasajja ku mutima n'agamba, nsobola ntya okukola ekintu kino okufuna kyetuyita nsobola ntya okufuna equalizer mu kintu kino? Nabagambye mwegendereze nnyo. Omusajja ono mu meeting ezatudde yagambye, "I can use this opportunity to silence the Baganda by on the same day announcing the death of Kabaka and announcing the death of Salim Saleh. Olwo ffe Abaganda tujja kuba tukaaba, bonge eri pressure ebavuddeko ey'obutabasekerera." Nkiddamu bulungi: Abaganda tujja kuba tukaaba nga balanze nga babise Ssaabasajja Kabaka nti aseeredde, nga nawali babise Salimu Saleh. Abatukubye equalizer nti twamusekeredde nnyo n'okujaganya nti Tumwine afudde. Kati ye akakolyo ke yagambye nti ai nsobola okukikola nembika abantu bano babiri lumu, Abaganda musigala nga mukaaba, ate ye walina banga akubye equalizer, Muganda temusekeredde era temufunye essanyu olw'ensonga temumaziga, muli maziga. Ekyo ekintu kiri mirundi ebiri, bakitudde mu meeting bakidiscussinga. So gwe Omuganda yenna ali ekyo ng'okyali eyo osagambiza, simanyi Mayiga yazze mu Europe nga n'abategese emikolo ba NRM, nga ne sente zava mu State House ne zifuluma, ojja kiwulira. Kati nno okumanya bano abasajja bayaaye nnyo, mumpulirize bulungi nnyo. Ensonga lwaki bonna bali bweru essaawa zino, bakimanyi bulungi nnyo nti olunaku lwe balanga Ssaabasajja Kabaka nti aseeredde, abasinga obungi bajja kuba bali bweru nga tebasobola kuba nti batuusibwako obuvune, basigale mu diaspora. Yensonga lwaki nti basooka okuteeka emikolo mu America nabamala bagiteeka mu Europe. Bukyanga lubanga lwa mindi mu bwakabaka bwa Buganda yeyeyita katikkiro okutambula n'abuna semazinga wa Bulaaya okumala ennaku ezisukka mu 2, tekibangawo. Omwami akutte wiiki eyokubiri ng'atambula, anywa, alya n'abakungu be bonna. Mwenna abeera mu Europe mukimanyi bulungi nnyo nti okusula mu woteeri, okulya, okutegeka emikolo ennaku ezo ng'ate gy'abakungu tegiba gya 100 oba kyegiba gy'ataano za nsimbi empya n'enkadde. Omwami ono yakatambula amawanga agasukka 4 n'ebibuga ebisukka 8 ng'akozesa ensimbi zino ezimu kugira 50,000 gye yafuna mu nteekateeka eno ey'okubuzaabuza abasajja n'abasajja ba Kabaka abali mu diaspora. Bukyanga mubeerawo Baganda mwenna, okuva ku Josh Mayanja Nkangi tuzze ku Mulwanya Muli Ssemwogerere, ne tujja ku Owekitiibwa Jebbi Walusimbi, ne tujja ku Owekitiibwa Dan Muliika. Tetulabangayo Katikkiro wa Buganda atambula kwetoola Europe yonna n'akola emikolo gy'akoze, tekibangawo, okuggyako ono ali ku state funds, era nga ne mission bagimanyi bulungi nnyo nti kyandiba gwenkoto. Abamanyi olugero lwaga nti njala binsange nga nvuddewo. Kati olugero lulinyini olutambula era olugenda maaso. Kati munnanga ali evidiyo tugenda zizza tuzibalage, tubategeeze kyekigenda maaso. Omwami ono bwe namaze omuexposinga, era kyeyakoze n'agamba amagye agasinga obungi bagajje mu station gye bali baga station nze, kubanga kino kyali kimaze omulabisa nti balina enteekateeka. Mwenna bayita mu bitundu bya Buganda omuli Ntebe, Kampala, Wakiso, Mukono, wepona ebitundu by'Empigi, ndozamula nti amagye batandise okugajjawo gye bali bagatadde baga station nze. Naye ate ku ttaka ly'omugenzi Binaayiisa, side z'emutundu eyo nagadde ekisigula ku lusozi, kuliko battalion namba ey'amagye nga balina n'emiziga, kuliko ne basniper bataddeyo in case of anything. Ekyo nakyo Museveni balowooza sijja kitegeera. Kati kankitegeeza ensi nti olwokuba nti amagye agamu wajje gajje ku nkulungo, tekitegeeza nti tewadde ogenda godda mu ga station nga walala. Kino kyadde kikulaze bulungi nnyo enteekateeka yo nga byebadde. Naye jjukira ffe nga bulijjo tusalawo ne twonona buli kimu ekiriwo mu nteekateeka y'emu eno. Njala kuswaza musajja mukulu Wasajja. Wasajja, njala kuswaza ensi etegeere ekituufu kikyoli ne mission zemulina. Kansooke mmale okugjako wano katono nnyo. Njala kuswaza Wasajja, mutegeere nti ensi ebategeera ne mission zemulina. Bwe mwagala okusanyawo Ssaabasajja Kabaka, bwe giwunya mudduke. Tutandise tuti manyi kuno Wasajja kwoli. Kamale okuswaza ensi ekutegeere, kamale okuswaza ensi ekole ki, ekutegeere, kuba nawe oli muluko olwagala okudduka, kubanga gwe omu ku bantu abaagala okufuuka oba okuddira Ssaabasajja Kabaka mu bigere, naye olina enteekateeka eyagala okudduka. Wasanya Charles Peter Mayiga, wasabako visa ya Amerika gye buvuddeko ne bagikuuma, si bwe kiri? Ono mukwano gwe omwagala okuteekawo afuuke kabaka wa Buganda, naye yataddeyo okusaba kwe ku embassy ya Amerika ng'ayagala okufuluma, okufuna visa afulume, naye n'akabinja kaak'abantu be. Kati njala soka bawa details. Wasa mukulu David Wasajja Kintu, weyita David, weyita David Kintu Wasajja, passport number yo kansooke ngisome wano balagire ekifaananyi kya passport. Sigenda kwogera appointment, kubanga appointment ebeera namba y'amaanyi nnyo kubanze drone zange zikolera buli wamu, kubanga jjukira buno bwe njogera ebintu bino, eno crucial information, crucial information ya ggwanga ddamba. Ngenda kwogerako ebitono ennyo. Wasajja, passport number eri D 0 0 0, eri D 0 emirundi 5 354. Oyinza okuba nti si passport number yo. Kanji kanjiteeke wano, kanji mulisa abatuuze. Manyi nyinza ogisoma nolowooza nti byensomye bantu babitegeera. Yiiyo passport number yo. Eyo si ye passport number yo, Wasajja? E passport number yo. Alright, passport number bwenjimala, mayinza byange mbyogera mbirinako bwino. Olina appointment ng'ennaku z'omwezi 14, omwezi ogw'ekkumi, omwaka 2022 n'akabinjako. Appointment yo egenda kubeera ku 14 hours time, ze saa 8 ez'akawungeezi, lwogenda ogenda ku American Embassy ku interview okufuna visa. Details eziri mu appointment yo sigenda zoogera for security reasons, kubanga manyi ku byamateeka, manyi n'ebintu byenjogera kyebitegeeza ku embassy oba ku consul ya America. Kati mukulu, ero e passport yo, kuba nawe oyagala kudduka. Eno nyingira giraga ensi, sira wenfiirirwa, kuba twabategedde mwagala kudduka nga mumaze okusanyawo Ssaabasajja Kabaka. Eno si ye passport yo? Eyo si ye passport y'omukulu? Eyo si ye passport yo? Kati kimanye wonna emugenda okuddukira, tumanyiiwo. Mayiga mission ezakututte tuzimanyi, ono kimusabisa visa tukimanyi, just for emergency singa embeera egaana okucontainingibwa, mwagala kudduka. Wamu kimanyi Abaganda kye bagenda okukola. Kati Wasajja, nkutambulirako ne bw'onookola ensobi embwete, tugenda bafuna mwenna abali mu kakundi kano. Mwenna tugenda bafuna. Mwenna tugenda bafuna. Gobadde okimanyi nsobola okutegeera nti olina appointment ya okusaba visa ya America. Kati mwenna Bannayuganda bali mu America, ekifaananyi kino mukiggyeko ne passport number ngibawadde, mugisindike mu State Department ne FBI. Omwami ono mukoleko nga bwekikola n'appointment bagisaze, basigale mu Uganda nti baagala kukolera mu ffujjo. Mwagala kutta Ssaabasajja Kabaka male mudduke. Yiyo passport yo bulungi nnyo, passport number ngisomye, olunaku lwolina appointment lwe njogedde, njogedde olunaku lwolina nga 14 ogw'ekkumi, 14 hours time muze Uganda, zessaawa 8 ez'olweggulo zoyina kujja kuba Lwakutaano, it will be on Friday lwolinayo appointment okufuna visa. Kati ngenda kukubira omulago gutakungula mwena Bannayuganda baagala enkyukakyuka n'abaagala Ssaabasajja Kabaka bali mu America. Passport mugifunye, passport number mugifunye, appointment date mugifunye, essaawa muzifunye, amannya agali mugafunye. Mugende mutegeeze FBI nti omu ku batemu abaagala okusanyawo Ssaabasajja Kabaka ayagala kusaba visa ya America kudduka. Nga Mayiga bwe yadduse n'akabinja ke mu side z'omu Europe, batandike okulekayo ensigo zaabwe nti singa eno kibaluka kiba kisalidde mu ntamu, abalala basigayayo eri, abalala ne banoonya we bayita. Naye tubalaba, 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 tubalaba bulungi nnyo. Genze maaso. Wasanya Kalo Charles Peter Mayiga ne mukama Yosef Twahabura tabasamutana yakerekezi. Okimanyi bulungi nti essimu yo ey'ekyama ng'omaze okuggyako essimu zonna ezaali zimaze okukola ki, okumanyibwa public, n'oziggyako, essimu zo zonna zimanyikiddwa ebitongole bino wammanga, era nga mwogera bulungi nnyo on daily basis nga bakuwa update. Ekitongole ekya Chieftains of the Military Intelligence ekya CMI kirina contact zo, era on daily basis you communicate with the CMI. Internal Security Organization, that is ISO, on daily basis ba top officials bakyo mwogera nabo. SFC, on daily basis mu communicating nabo. ESO, External Security Organization, kyekitongole ekikettera ebweru w'eggwanga ku lwa Museveni, mwogera on daily basis ne bakuwa update kyekigenda ogenda mu maaso, era bakuwa update baani abeesembereza olubiri n'okubuuza Ssaabasajja Kabaka ali atya. Bino obikola wadde oli mitala w'amayanja, obikola naye nga kyonna okimanyi bulungi nnyo enteekateeka zonna eziri mu kutambula mu ggwanga Uganda, era obigoberera bulungi nnyo. Abasoma psychology, njagala munjulire. Tulina kye tuyita facial expression, tulina kye tuyita body language ng'oli falinga ku muntu. Njagala musooke bulungi muvulye vidiyo yange eno mulyoke mutegeere ku information gye mbawadde. Okuva lwe natandika okwengaginga omusajja ono mu data games, kuba yali yeeyita Clever Cat, the smartest guy in Buganda, ne mu expose to the extent buli omu amumanyi, apart from those bawa sente entono batandika okwogera Olufalansa. But speaking French while you're Muganda or you're supposed to speak Luganda, it doesn't take you anywhere, ojasigala ng'oli kaddugala. Njagala mutunulire Mayiga w'emyaka 5 emabega ne Mayiga currently, facial expression ye, ebigambo byayogera, entambula gy'atambula, embeera gy'alimu. Mwabali mu Europe muli mwamusanze, mumanyi bulungi nnyo mwenna kwe muli kuno ku video. Oyo Mayiga gwe mwalabye, Mayiga ow'emyaka 5 emabega nga tanabeera mu lukodo ta Ssaabasajja Kabaka, Mayiga ebigambo byayogedde oba byayogera nammwe, ye Mayiga ebigambo byayogera nga myaka 5 emabega? Mayiga physically, face gye mulaba Mayiga, yo face ya Mayiga is so miserable, kubanga alina ekibi ekirimutambulirako. Mwenna njagala munjula abakazi n'abasajja abadde mu meeting za Mayiga mu Europe, oyo Mayiga wammwe. Mutuleka video ke bateekayo ng'ali mu train atambula ng'ali kwate. Manyi okutta omuntu kyangu nnyo, ne the repercussions. Oyo omusajja gwemulayibuzabuza nga afukaana is a typical Murundi, a typical Munyarwanda who doesn't care, but due to the force Ne impact gyentaddewo nze omuntu ne bannayuganda amu single handedly, pressure etandise okulabika mu face ye. His body language ekulaga is guilty, alina greatness. Facial expression si oli Mayiga wammwe. Ebigambo byayogera si oli Mayiga wammwe, kubanga omuntu anoonyereza nga mbega mulungi nnyo, investigator oyo baba bamukutte dda. Njala baga mumutunuulire mwe abali naye mu Europe essaawa zino. Oyo Mayiga emyaka 5 nga tana-engaginga mu kwagala kutta Ssaabasajja Kabaka. Ye Mayiga muli naye mu Europe. Is that the Mayiga previous of 5 years back? Okujja nga muli mu Europe nga namwe temuta. Bw'obeera mu Europe, mu nsi zino ez'abazungu, ogula ku bwongo n'otandika okukola ebintu mu ngeri y'enjawulo. Kati mwenna babadde naye nga musagambiza mukuba engalo, oye Mayiga omutuufu gomumanyi nga tanna-engaginga mu kutta Ssaabasajja Kabaka. Yoyo Mayiga yayogeranga buli omu n'afuna olutiko, yayogeranga buli omu n'agamba, "Man, yogera." Kati ne bw'ayogera, story ezayogera tezikwatagana, kubanga akimanyi mu abasajja n'abakazi Abaganda abamu mumanyi Oluganda, mumanyi obuluvu n'obuddo bw'olulimi Oluganda. Oli nakuga nti Ssaabasajja Kabaka alina abaana, alina abooluganda, alina mikwano gye, naye nga mukimanyi mu Buganda mwana wa Kabaka n'abakabaka, mukyala wa Kabaka n'abalangira n'abambejja tebakkirizibwa kwogera ku nsonga za Kabaka wadde omulabako. Kati namwe ne mutambuza ensuuluulu, Mayiga ayogedde musime, Ssaabasajja Kabaka alina abaana, alina simanyi abalangira, simanyi alina mikwano gye. No mu Buganda abo abali less concerned about Kabaka's health, abantu abali concerned ye Omutaka Sujju Lubinga ne banne abatano be nabasomera. Mayiga talina waaboogererako kubanga akimanyi ekintu kye yakola, akimanyi ate teri kintu kiringa kutta muntu nga takulinako kibi. Nsaba Mukama Katonda yonna gy'oli, kino kankyogere, amannya gange nze Lumbuye. Nsaba owonye Ssaabasajja Kabaka. Nina ebintu byesaagala kwogera. Nsaba owonye Ssaabasajja Kabaka, kubanga olunaku lwendijja okukola vidiyo ng'ekiro ekiddugavu kikutte Uganda, abamu ojja kwewuunya. Nsaba obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka okubeerawo. Eyo vidiyo enkomo bwotagikola naye Ssaabasajja Kabaka sitaka nti amujjuludde nga bali mu nteekateeka za Museveni, ensi egenda kutya. Naye nsaba Ssaabasajja Kabaka abeerewo, kuba n'ebintu byesaagala kwogera, n'ebintu byesaagala kwogera. Gwe tokimanyi kyekitegeeza okutta omusajja atafiirangako kiyenje edduumu, atakubangako nswera luyi, atavumangako muntu, atajeregangako muntu, atalina kyeyakoze, n'omukola buli kiri ekyetaagisa n'okiteeka wali, n'otuuka omuzingira mu nju nowa orders nti tafuluma, tagezaako kuba wayagalaga, n'otuuka omukolera coffin ya keeka agyesalire, kubanga mwakiteesezaako ne Museveni timumukolere keesi eya coffin agyesalire. Okimanyi kyekitegeeza? Mayiga, either call your boss to reverse that poison, if not so, muganda wange, simanyi nja kujja nkole video wano, oba ejja kuba ya World Cup, oba ejja kuba yakukyusa Museveni kumuggyako, naye nga sandiyagadde kwogera bigambo bye nali nyinza kwogerako olunaku, kubanga nja kuba sikyalina kyenkweka, kajja kuba kabikkuse. Mu Abaganda abali mu lumbe, abajagambiza essaawa zino, abasugumbiza nga bakimezza okwenkuba, mbalamusizaako. Mutegedde sente gye zaavudde ze muli mu kukavula n'omusajja ebbanga lyatambudde mission eri emirundi ebiri. Oli bw'aseera nga bamulanze kibasanga Bulaya, tebadda. N'obalaba bali mu makanzu, bali mu busuuti. Mwe temumanyi Museveni bw'akola. Mbasekeredde, temumanyi Museveni bw'akola. Abatali Museveni bw'akola, mbasekeredde bannange, temumanyi Museveni bw'akola. Nsaba Ssaabasajja Kabaka awone. Nsaba Ssaabasajja Kabaka awone, naye simanyi nti anaasobola okusukka awo. Nvuddewo ngenze ku kirala. Alright. Kati buno obubaka bugende eri mwenna Abaganda n'abatali Baganda nga muli mu Uganda. Kino ngenda kibanga nze omusajja omukulu, mulina kyemutamanyi. Kyemutamanyi kyekiriwa? Obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka ng'omuntu, Kabaka Katonda yabumuwa, naye n'amuwa obuvunaanyizibwa obw'okukuuma Abaganda n'ebyabwe n'okukuuma Bannayuganda abawangalira mu Buganda. Njala bategeeza akatambi kano kanagibwa ne kabategeeza, singa Ssaabasajja Kabaka singa Ssaabasajja Kabaka Katonda amujjulula, ebintu bino wammanga bigenda kubeerawo. One, enteekateeka ya Museveni ey'okusaanyaawo obwakabaka bwonna mu Uganda egenda kuba etuukiridde, kyekisooka. Ekyokubiri, enteekateeka ya Museveni ey'okweddiza ettaka lyonna erya Uganda egenda kuba etuukiridde. Ekyokusatu, okuggyawo obwannannyini ku ttaka mu Buganda ne mu Uganda egenda kuba etuukiridde. Omuntu yekka akwatiridde ensonga z'ettaka n'akwatiridde Abaganda n'abasajja ba Kabaka bali mu Buganda bonna ye Ssaabasajja Kabaka. Tusaba Ddunda Namugereka omukingirize asobole okuyita mu njega eno, naye kiyinza okuba ekizibu okusimattuka. Mu kino kyeyolekedde mu nteekateeka namutayiika General Kahinda Otafiire bwe yavaayo n'agamba nti bagenda kukyusa endagamuntu zonna, baalina ekigendererwa nti bazifuule digital, kubanga bakimanyi nti Bannayuganda bangi abali mu diaspora mwe musinga okukwata ensimbi ne mugula amataka mu Uganda ne mu Buganda wonna, era ne mufuna ebyapa ne mubyezizika emitwete wammwe. Akimanyi nti temumwagalirako ddala. Engeri gyayinza obbasasulamu n'okutwala ettaka lyammwe kwe kuggyawo endagamuntu zonna ze mulina abali mu diaspora n'okuggyawo sisitiimu y'ettaka ey'okuba nti mubiri omubeera n'endagaano n'ekyapa eky'obwannannyini, n'akiggyawo. Nga kyagenda okukola kwe kuddira ebyapa bifuule digital, nga kijja kukwetaagisa okuba ng'olina endagamuntu okukola ekyapa kyo kino okizza mu system bw'anaabanga teyeekyusizza. Naye ng'enteekateeka eriwo nti mwenna abali mu diaspora, naddala abalina amataka, mwandikifuwa nga mukizza munda, olw'ensonga nti enteekateeka yo n'omwami mpanvu nnyo ku bintu by'ettaka, olw'ensonga nti akimanyi nti Abaganda kitegeeza ttaka. Bw'obajjako ettaka era ojja kuba obasaanyizaawo, era kino kigenda kubeerawo bonnambiro nnyo singa temusituka oba singa Ssaabasajja Kabaka kano tamukingiriza kuba nti asigalawo. Kati gwali eyo agusugumbiza alina Mayiga mu Europe nga mulimu kulya ebiceppere, mulya pizza, mulya pizza, mulya burger, munywa obutunda, musala amazina, amazina ag'ekirogo nga mukungula. Nebuuza, omusajja n'omukazi Omuganda, watandika ddi okuga nti bbawo mulwadde oba muganda omulwadde, gwe n'ogenda mu ndongo era n'otegeka omukolo mu luggya n'otandika okuyita ab'ewuwo ne neebwoya, mujje musale endongo, munywe, mulye, naye nga mukimanyi nti omusajja gwe muli mu linnya lye gwe mutuddeko awo byasiba bikutuka? Ne neewuunya, Abaganda mwabaaki mu kino? Nno tekigenda kukosa ye ng'omuntu, wabula kigenda kukosa buli muntu yenna ne generation zonna, olw'ensonga nti sisitiimu eno nsasulire. Omusajja yakugamba nti nze sigenda kulwana Baganda, nja kukozesa Baganda bennyini okubasaanyaawo. Kiikyo munnange akituukiriza. Ngenze mu maaso. Mwenna Abaganda ne basajja ba Kabaka mwenna, omusajja ono yavaayo n'agamba nti "I will defuse all people who doesn't support me in diaspora." Yali akitegeeza era ng'akimanyi. Wetwogerera, Bannayuganda abafa mu ngeri etannategereka bangi nnyo. Abalala bafiira ku nnyonyi, abalala bafa bakomyewo mu nsi gye badde basiisiira, gamba nga mu America, mu South Africa. Kwepo ne muganda ffe yasembye oddugulamu akaba owe Netherlands. Owe Netherlands ono nno bamuwadde kanyo kawulire, naye nga netamanyi gye yakanyweredde. Kati njala kukubuuza, Yoseri bw'agamba nti nja kukozesa Abaganda okusanya Obuganda, nja kuba diffusinga, nabagambye ekintu kimu: bw'owulirizanga Yoseri ng'ayogera, kimanye nti kyabayogedde aba akitegeeza, kubanga ye ebintu babyogera kate ng'agula essowaani nti ngenda kubatta ate n'abatta. Ngenda kubuuzaayo, omusajja ono bwe yayisa statement "ngenda kuba diffusinga", wali omanyi agenda kufuuyira dduumu oba agenda kukola ki? Era njala kukubuuza, bwe yayisa statement eyo, yakulagako abasajja n'abakazi byagamba nti abatrainings bagenda osindika mu diaspora okukola emirimu gye? Yabakulagako? Kyekibuuzo. Kati oba takabakolagangako, nga ye enkola egyakola temugimanyi, kitegeeza omusajja bw'asituka n'ekibinja eky'abantu 70, Mayiga yasituka n'ekibinja eky'abantu 70 okugenda mu Europe, omanyi otya oba 70 eyajja 60 yonna baali ba eso? Omanyi otya abasajja n'abakazi abayingira mu Amerika essaawa zino ku visa ngeri gyezibuzeemu nga kyekibinja ekya eso ekigenda okuba diffusinga? Kati gwe musajja mukulu ayagala obulamu bwo era ng'oyagala Obuganda ne Uganda, nkuwa gaabuwa engeri gy'otamanyi Museveni engeri gyakola mirimu gye, weegendereze nnyo, kubanga ye kyayogerako akimanyi. Museveni sitaani wa ku nsi, olw'ensonga nti ye takula loss. Woba ofa aba afunyeemu, okubeerawo kwe kizibu gy'ali. Kati ye bw'akugjawo aba takola loss. Mbagambye, Mayiga yasituka n'ekibinja ky'abantu 70 ne ku mwani yabalabako, era naye abamanyi we bali abajja abasituka okujja mu Amerika ku bisaakaati n'abakyajja essaawa zino, ani amanyi gye bali? Kati mmwe abalyankuzibwa, abagenda ku mikolo, abatagwa birthday party, abatagwa mikolo, mujja kukifuwa nga mukizza munda. Bajja batikka nnyo ku nnyonyi nga babazza, oba okufiira mu kkubo nga muva e Kampala mudda mu Amerika, oba mudda mu Europe, oba nga muva mu Europe mudda mudde wammwe, mugenda kufa. Takyakuba masasi, aa akatwa alina kakola bwe kati. Kakunnyonnyole one, weebuuze bukyanga atandika okwogera enzita ya Museveni empya, lwaki abasinga obungi bafa blood clot? Soka weebuuze lwaki bukyanga atandika okubatulinga Museveni n'ebikolwa by'okutta abantu mu silent genocide, lwaki kati buno tugobaga nti afudde blood clot? Lwaki bagamba nti afudde body multiple organ failure? Lwaki bagamba nti afudde kansa? Kati disease, endwadde essatu ze zitta abantu mu Uganda n'abali mu diaspora: blood clot eyemu, body organ multiple failure, ezo bbiri, eyokusatu kansa. Nabagamba mu sisitimu empya eriwo kati eya silent genocide, they are not good, they are not, Museveni is not going to use guns. No, he's going to use a lethal poison, oba gye tuyita agent, nerve agent. Nerve agent ke katwa ke basobola okukuwa ne kavaamu ekirwadde ekyefaanaza n'ebirwadde by'omanyi, naye ng'ate kagenda kukusanya mu ngeri yonna esoboka. Akantu kano, akalwadde kano oba obulwadde buno, bakuwa obutwa buno. Bayinza okukuwa akatwa akanguya, bayinza okukuwa akatwa akakukaddiya ne kakuttampola, bayinza okukuwa akatwa akakutuusa okukulongoosa n'ofuuka omuzeeyi. Akatwa akasinga kati okutta kekatwa betuyita nerve agent. Bagikuwa nekuba body organs zo zonna nezifuula nti ziri tezifunctioninga. Ekuwe kali bakuwa akatwa ne kakuviiramu cardiac arrest. Cardiac arrest gwe mutima okuzikira lumu ne guzikira. Kati omutima bwe guzikira oba ojja kufa. Kati omutima guno ebiseera bisinga tula okuba nti gwe gupampinga omusaayi. Kati mu kupampinga omusaayi, omusaayi guyinza ogenda mu veins enkyamu. Bwegenda mu veins enkyamu ne gufuna obukuki, obukukufu obwo obugenda ne bustakinga mu veins zino, mu misuwa gino, kyetuyita blood clot. Jjukira nti omusuwa gulina okubeera nga mugufu, tegulimu wadde akantu konna. Kati omusaayi guli bwe gwekwata ne gukwatwa mu veins zino, mu misuwa gino, ne zibulokinga, kitegeeza nti katugambe nti oba obadde onywa soda oba onywa katunda, akasigo kakatunda ne kakwatira mu straw, nga tokyasobola kusika butunda buli kuva ewa soda, oba noba ekikwatira mu luseke, kiba kitegeeza nti tokyasobola kureceivinga butunda buli oba mazzi kujja, baba blockinze access. Kati ekyo tuyita blood clot, bwe bukufa bw'omusaayi buli obufuuka ebitole ne bukwata misuwa giri ne giblockinga, kitegeeza oba olina kufa. Kyetuyita blood clot. Kati blood clot, cardiac arrest, body multiple failure oba body multiple organ failure ne cancer, zendwadde zerimu Bannayuganda. Whenever you go against Museveni, agenda kujjawo. Ngenda bawaako wano omusajja wali munnamateeka, mwena mummanyi, Radius Rwakafuuzi. Radius Rwakafuuzi abadde munnamateeka nga buli muntu ye abadde mulwanirizi wa ddembe, by the way, nga buli muntu alina omusango gwonna nga gwekusa ku gavumenti, nga lwaki alema okulya, n'agamba nti ono nja mukolako free of charge. Ani amanyi Radius Rwakafuuzi bwafaana essaawa zino ku myaka gye akubata ndawuza na myaka 60? Radius Rwakafuuzi yagongobala n'amagulu gali gati, bamutambuliza ku muggo, kati bamukwata bukwasi, a very young man, kubanga bamuwa nerve agent. Kati gobodde awo n'otuza engalabyo nga tomanyi Museveni bw'operatinga, ajja kubatta. Mbawa example, Ladislaus Rwakafuuzi yali looya ng'azoganya mu civil misango gino gino, osime gavumenti ekubyanisa n'ebintu, n'agamba mwe emisango nja giwoza kwerere free of charge. Genda noonya ekifaananyi kya Ladislaus Rwakafuuzi oli bw'afaana essaawa zino ku myaka oba yalina emyaka nga 50 bwe Ladislaus Rwakafuuzi yafuuka wa kyenda, yafuuka wa kyenda within the small period of time. Bamuwa akatwa, they tuyita nerve agent. Kati Ssaabasajja Kabaka bamuwa akatwa. Kati Museveni n'asindika embuzi ze zabitanga n'embaata zino zikabuzi zitandika okukola propaganda. Simanyi Ssaabasajja Kabaka muntu ng'abalala, simanyi naye afuna ebiseera by'eddembe n'afunako abakazi abamusiiga kanyo, abamusiiga siriimu. Abo ne babeera awo, n'aleeta embaata zano tezijja mbu Ssaabasajja Kabaka mpewo ze zimuluma. Nenwana n'abasajja abo n'abakazi okutuusa omutaka Sujubinga ah, ah, mumpe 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 essaawa ezi, nja kukuulira eggwanga nti Ssaabasajja Kabaka mpewo ze zimuluma. Bamukuba mpina migere, bamusamba n'ava, namugamba order from above tekukkiriza kubeera wano. Abo ne babeera awo. Abo ne bagamba Ssaabasajja Kabaka alina kidney problem, simanyi alina liver problem, simanyi anywa nnyo kenge. Bwatyo Museveni bwajja akola ebintu bye, n'ategeka ekintu, n'akiteekawo, n'akispreadinga, n'akikola ne kibeerawo nga kibeera mu system, kirwana nammwe, mulwana nakyo. Kati oba tolina amagezi nakulwana kintu ekyo, amaliriza akumezze, amaliriza akoze eki, amaliriza akumezze. Kati ffe abalina emitwe egiringa egyasala leeru, nze ne bwonojja ku mandi numba omwaka gwonna ngenda kutunula, kubanga enkya ngenda kubeera winner, enkya ngenda kubeera winner. Tumanyi Museveni bwakola. Gwatasoma Museveni nga tosobola mutegeera, ajja kutta era akyabalimba nnyo, kubanga ali mu kipindi kya lala salama, ali myaka giyisembayo. He doesn't care who the hell are you, ajja kutta, kubanga the more Museveni keeps on killing, the more he stays in power, the more he stays safe, kuba if you remove him in power, ekooti nyingi ezimulinze from 1980s alina emisango, from 1970s alina emisango. Okitegeera? Kati gwaliyo nga tosobola kumanya nkola ya Museveni, ojja kitegeera. Kati these are the symptoms eziri ku Ssaabasajja Kabaka era ezigenda mumaliza. One, Ssaabasajja Kabaka obuto bwamwa tebwawukana nnyo n'obwomusajja Haji Hussein Kyanjo, tebwawukana nnyo n'obwomusajja mukulu Kabuye Boston, lwakuba nti obwa Ssaabasajja Kabaka bwali mu advanced, whereby nti bwasooka mujjako memory, bwasooka mujjako memory. Bwe mujjako memory, n'alosinga size oba n'alosinga body size. Three, skin nefuukuuka eyali owakatakketa, agenda kufuuka taninga namagoya. Kati kyebukola, busooka kutta nerves. Bwe bukutta nerves, kitegeeza olwedde bwaba butandise okusimula obwo, kati bukutta nerves. Kyovola nti Ssaabasajja Kabaka, video gye twasembayo okulaba gye batulaga ffena ne mutya nga omumiro guno alinga alina enkalamata y'ennyonta nti ayeetaaga amazzi, ng'ebigambo tebikyasobola kuva. That's why bali bamukeeping ebbanga ddene nnyo nga tasobola kwogera, kubanga nerves zino butta nerves nga tosobola kwogera. Okitegeera? So that's the system y'obuto buno, engeri gye butambulamu. Kati nkunyonyodde engeri gyebikolamu. Kati bakugamba nti Ssaabasajja Kabaka mu myaka 4 gino gyentolinze ne Museveni ne Mayiga mu kumuwa obutwa, abantu bangi balina endwadde ez'enjawulo. Museveni kennyini alina kansa, amaze n'emyaka mingi nnyo. Museveni alina siriimu, amaze n'emyaka mingi nnyo. Like Janet n'abalala balina siriimu, bamaze emyaka, bali myaka 50. Wangamba otya Ssaabasajja Kabaka yalwadde emyaka 3 n'afuuka kyali? Kubanga eri abawakana, ate nga sibagaana kuwakana. Sibagaana kuwakana kubanga ffena tututegeera lumu, ate okutegeera si tteeka. Aa, okutegeera si tteeka. Nze nsobola okutegeera kati, omulala ategeera ku Lwokutaano, naye nga tuli ku kintu kyekimu. Ze nkitegedde luno, akitegeera ku Lwokutaano, naye mu period eyo ekutegeera olwana ku Lwokutaano, ebiteera mu nnaku ezo ng'oli agenda tegeera ku Lwakutaano biba bingi nnyo. Okitegeera? Biba bingi nnyo. Ate okutegeera bwe bugagga bw'omuntu. Gwe entegeera bwe bugagga bw'omuntu. Ate nze bigambo byenjogera sivunaanyizibwa kutegeera kwa buli muntu, nvunaanyizibwa ku bigambo byenjogera ne bwe mbigamba babitegeera. Kati gwe atabitegeera, sivunaanyizibwa ku kutegeera kwo, ate naawe ovunaanyizibwa ku bigambo byoyogera mu bantu. Naye with the time bijja kudda, Kubanga nze eva njogera ekigambo ne kibeerawo ne kyapiyalinga. Kati mba sirina budde bugenda kulwana nammwe. Kubanga amanyi system ya Museveni bw'ekola. Bw'aba natta omuntu asooka mwonoona linnya. He tried his level best to destroy my name. Naye nze I don't care. I don't care. Kubanga at the end of the day mbeera winner. Ekyo kyo Museveni okimanya. I don't care. Osasudde ssente empya n'enkadde simanyi onaakola atya, nze bye tibindya. Kuba nasooka kusoma. Ne mmanya enkola yo gy'okola. You even celebrated Amin's death. But now people are celebrating Tumwine's death. Muli awo mukubira enduulu. Ate kati muvudde mu ki? Ssebo njagala kugamba Yoseti Bahabula Otabasira Mutata wa Kalekezi. Kitaffe Ssaabasajja Kabaka, Ronald Muwenda Mutebi ow'okubiri, yakunga era yatukubiza ffenna Abaganda. Kati bw'oba omuggyewo gw'oyagala tusirike, mussa abaana ba Buganda obamala. Oli Omuganda taggwawo. 80% of all people who designed diaspora Baganda. So what are you trying to insinuate here? 80% of all people who reside in diaspora, they are Baganda. So what are you tosobola kumalawo Muganda? It is impossible. Time is coming. We shall retaliate. And I'm telling you. Tosobola ne bono to ate tozanyisanga Katonda, musajja muzibu nnyo. Kati gwe oli ku nnyanja gy'oliko oyiwako ekikopo kye eky'amazzi n'olowooza amazzi ngenda gasenamu. Tosobola kusena amazzi ku nnyanja n'ogamalamu. Museveni, tosobola kutta Baganda n'obamalawo. Ate Abaganda mwoyo tegufa. Let me teach you, Abaganda mwoyo tegufa. Babatunda mu slavery ne basigalawo. Obufuzi bw'amatwale ne bujja ne basigalawo. Obote n'ajja n'abacunya ne basigalawo. Eh? Amini n'ajja ne babacunya ne basigalawo. Lutwa n'ajja n'abacunya ne basigalawo. Bamuwanga ne basigalawo. Naawe ozze obassa okuva mu 1987 weebali. And you are still killing them, but you are going to go, you are going to leave them there. Bebayita Abaganda, bebayita Bannayuganda, tebaggwayo. And even if you bring in more Banyarwanda from different part of the world, you want, you want, you want, you want to dominate. You want to dominate and you want to capture Uganda. You want to capture. Tosobola kikola ekyo. Oli ku mumbo gwa jjo kw'otudde. Nkiddamu ne musajja Muganda Museveni. Mission y'okutta Abaganda, oli ku mumbo gwa jjo kw'otudde. Naye ng'ate olina okuguvaako. Way back, abasanyiza Abaganda babadde bangi nnyo. Where are they right now? You yourself, Tumwine Sebasse. Ate kati mutabani wa Tumwine, eno message egendewo. Muvubuka, nakulabye ng'okaaba amaziga mangi nnyo, naye ossa abaana ba Buganda basukka mu 5000. Gwe mutabani wa Tumwine, you yourself. O operatinga safe house eri ku Ntebe Road okoza tetumanyi. You among the people abagenda okubeera responsible, abagenda okubeera responsible. Singa ono tata mwava w'essaawa yonna. Museveni, kubanga tukumanyi. Gwe mutabani wa Tumwine yadde akaaba. Tukumanyi, you are operating as a safe a torture chamber on Entebbe Road. Era nga kitawo yakuwa contract okukola ebintu ebyo. Tukumanyi bulungi nnyo. Ossa abaana Abaganda bangi nnyo. Era you are coordinator, owananyi gwomu ku ba coordinator aba coordinating safe house eri mu bitundu by'e Kajjansi. Tukumanyi. Kati guddawo ng'okaaba musime kitawo yafudde, abantu bafudde, abantu bangi nnyo. So kati gwe oyagala kujjawo Ssaabasajja Kabaka afe, bakabaka bangi batta. Era Obuganda busigalawo. Kati simanyi gwe kiki kulowoozesa mbu omuntu bw'ojjawo Mutebi Buganda babusaanyeewo. Museveni, kiki ekikulowooza nti bw'osaanyewo Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi Obuganda bw'obusaanyizaawo? Abaganda tugamba nti amazzi gakulukutira gye gaali gakulukutidde. Hope you copy that. Abaganda tugamba nti amazzi gakulukutira gye gaali gakulukutidde. Ekivunulwa nti gwe ne bw'onookola otya okusanya Abaganda, ne bw'onookola otya okusanyawo Abanyolo, ne bw'onookola otya okusanya Abasoga, okusanyawo Abatoolo, omala biseera. Buno obubaka sandi bwogedde kubanga naye mission za Museveni ziba mpanvu nnyo, nzibu za kutegeera. Abasajja n'abakazi mwenna abali ettoolo, njagala mbeere careful nnyo. Siri musajja mutoolo, naye nakula n'abatoolo. era mikwano gyange. Essaawa zino obwakabaka bwemulabanga obuli safe tebuli safe, whereby nti 70% of the total land ettaka lyatwalibwa dda. Museveni ali owninga indirectly. Kati simanyi kikigenda mu maaso. Nafunyeko information mu lutuulo olwabaddeyo mu lukiiko lw'Ettoolo nga waliwo omwami gwe baagala okuleeta Katikkiro wa Ttoolo. Omwami ono musaayi mutabike era muyindi, naye abantu beesaze akajegere era bakigaanye. Naye olw'okuba nti ekintu kino Museveni abeera ne influence mu kintu, ndi mweraliikirivu nti omusajja ono yandifuuka Katikkiro w'Ettoolo. Naye mujjukire okubeera omuyindi, Ettoolo tebazalirangayo bayindi. Aa, either omwami ono nga nnyina ye Mutoolo, nga tata yali muyindi muzungu n'agenda n'amuleka. Simudi campaigninga, naye okusinziira ku nkola ya Museveni mwegendereze. Kambazannyira akatambi kano. Oyo yayagala okufuuka Katikkiro wammwe. Abantu boona enkato z'Omukama boona babeere bali mu ofiisi gaabo nigenda maiso nabwe ekitabo ekiyimukire ofiisi y'omujurwa yonka niyeyimukire, baitu abandi boona baija kukora emirimo yabo kurangiza Omukama waitu okwatwebembiire natuha programu zoona ezigenda mumaiso na komiti zoona eziroho zija. Mubaddiremu wuuyo. Zijagenda mumaiso okubarukira abasaija agambire abantu boona enkato z'Omukama boona babeere bali mu ofiisi gaabo nigenda maiso nabwe ekitabo ekiyimukire ofiisi y'omujurwa yonka niyeyimukire, baitu abandi boona baija kukora emirimo yabo kurangiza Omukama waitu okwatwebembiire natuha programu zoona ezigenda mumaiso na komiti zoona eziroho zija. Alright. Oyo nno Museveni gwa frontinga okufuuka Katikkiro wa Tooro. Simudi campaigninga, ne okusinziira ku sisitimu ya Museveni bwekola, ng'already ettaka mbage 70% yalitwala. Mwegendereze. Naye nga nkimanyi nti Ettolo tezaalibwangayo bayindi, abayindi bajebuzi. Ono omwami banga Mutoolo, si Mutoolo pure, kubanga nnyina ayinza okuba nga ye Mutoolo nga kitaawe si Mutoolo. Wano sisosola, singa abadde ayagala bwa minisita, it's okay, naye bwakatikkiro kintu kinene nnyo. So nno awo nvuddewo ngenze mu maaso. Charles Peter Mayiga wasanya Kalooli, eno message eyagala genda wo. Nfunye amawulire okuva mu nsonda ezesigika. Ntegeezeddwako nti oli otiisatiisa Owekitiibwa Dani Muliika. Era omusindikira abasajja bo aba ISO ne SMI bwe pona omukubira amasimu okumutiisatiisa. Njala tegeeza Obuganda ne Uganda yenna nti Owekitiibwa Dani Muliika eyaliko Katikkiro wa Buganda ng'afuna ekizibu kyonna, n'attibwa, n'alumbibwa oba n'awambibwa, Mayiga ovunaanyizibwa 99% ku buli 100 ku kutambulira n'okwagala okusaanyaawo Owekitiibwa Dani Muliika. Nkiddamu, Charles Peter Mayiga wasaanya ng'okozesa ebitongole by'okwerinda omuli ISO, CMI ne ISO, naawe kennyini mukubira Owekitiibwa Dani Muliika amasimu nga mumutiisatiisa okwesonyiwa ensonga za Kabaka ez'obulamu n'ebintu bya Buganda. Naye nkiddamu ntegeeza Obuganda nti singa Owekitiibwa Dani Muliika awambibwa, attibwa oba afuna obuzibu bwonna, kitegeeza nti gwe oli mabega w'ekintu kino. Mu kkowe erimu ku mazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka agawedde, wagaana okuyita ono Owekitiibwa Dani Muliika. Ssaabasajja Kabaka kennyini n'atwala obuvunaanyizibwa n'amweyitira okujja. Owekitiibwa Dani Muliika bw'atuuka ku wankaaki w'olubiri mu kuyingira, basajja bo wali obawadde ebiragiro ebikakali obutamukkiriza kuyingira. Ewada waaliwo akasindikagano wakati w'abasajja bo aba SFC obutakkiriza Owekitiibwa Dani Muliika kuyingira ku mukolo gwa Ssaabasajja Kabaka ate nga yamuyise. Mwali mwagala mujjako amasimu ge ag'omugongo n'abagamba nti zino essimu zange za buntu ate nayitiddwa nannyini nsi Ssaabasajja Kabaka. Era omusajja ono Owekitiibwa Dani Muliika tabakola kye tuyita mu Luzungu commotion oba kwekyankula, kwekalakaasa. Wali omaze okulagira abasajja bo abampi n'abawanvu obutamukkiriza kuyingira, kubanga okimanyi nti Ssaabasajja Kabaka yali amwetaaga okwogera naye mu muntu ng'omuntu n'okumulabako. Era Omusajja ono ateekeddwa okusinkana Kabaka mu bbanga ttono nnyo, ne walagidde abampembe obutakkiriza Wakitiibwa Dani Muliika kusinkana wadde okwesembereza Ssaabasajja Kabaka. Ekyo si kikulu. Ekikulu kiri nti singa Dani Muliika afuna obuzibu n'awambibwa, n'attibwa oba n'afuna obuzibu bwonna, ovunaanyizibwa ebitundu 99 ku buli 100. Ekitundu ekisigadde kya Katonda, kuba yalina obulamu bwe. Ebisigadde byonna ovunaanyizibwa, kubanga ebitongole by'okwerinda ebya ISO ne ESO nga bikozesa amasimu ag'enjawulo ku orders zo, nawe kenyini wamukubirako essimu ng'omutiisatiisa ave ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka, kubanga okimanyi ye muntu akumanyi obuvo n'obuddo, y'ensonga lwaki okola ebintu ebyo. Eno message njagala egende eri mukama wo Yoseti Bahabura Tabasira mutano wa kale kinseera temezedde ensanga bisibe. Mulekerawo effujjo n'akamanyiiro akasomagiza eyeyalira. Museveni mu Uganda wasengamu nga enfuuzi oba omuntu yajja okunoonya obubudamu. Mu Buganda kiva ennyo okusaawa emmere y'omuntu singa aba agirimye wantu wonna. Mukozesa ekitongole kyammwe ekya NEMA okusindiikiriza abasajja n'abakazi abankusere abadde bakolera ku nguudo, nga mukozesa ekitongole ekya National Road Authority n'ekya NEMA okusindiikiriza abasajja n'abakazi abankuseere abakolera ku nguudo wepo n'abo abakolera emirimu gyabwe ejalejjalejja mu ntobazi okuliraana entobazi. Wetwogerera essaawa zino, abakyala n'abaami abankuseere abasangibwa mu bitundu ebyetoolodde Kampala, Mukono, Wakiso, obuyumba bwabwe ne bizinensi zaabwe ziri mu kumenyebwa n'okusendebwawo, n'ennyumba z'abantu ozisenda nga mwekwasa nti abantu bano bazimba mu makubo, tebalina kubeerawo. Era mutandise okuyingira mu ntobazi okusaawa emmere y'abasajja n'abakazi gye baasimba. Mu Buganda okusaawa emmere kive era muziro. Bw'okwata emmere y'omuntu n'ogisenda, kiba kitegeeza naye kennyini oba omusenze. Ebintu bino mubikola ng'ebyokuzanya, naye emmere eruma. Naye ekisinga okunnuma kwe kuba nti mu Uganda mulimu ebyana n'abaana, nga bwe twogerera abasajja n'abakazi bano bemusayidde emmere mu bitundu ebyenjawulo mu ntobazi gye balima emmere, basajja bato tebalina kyakuzza eri omumwa. Naye ng'ekisinga obukulu, muganda wo ali ku butaaki etaasulewo, Jerusalem Akanda nohosale azimbye mu ntobazi okwetoola Mukono, Wakiso, ozimalawo. Muno mwe muli n'ekibangirizi kye yawamba n'alowooza mbakiguze, ekyebusegaali ku nkulungo we twatuubaago twagulanga ebikondo etutta ku MKM, we bateeka kampuni ekuba eŋŋano n'obuwunga gye muyita ey'amanda, so nga ate yasali musale, ng'ebitundu 75 ku buli 100 mwagizimba mu lutobazi. Tugenze ku musajja mukulu omuyindi gwe bayita Sudhir Ruparelia. Ono naye azimbye mu ntobazi za Buganda zonna, n'ennyanja Victoria agikendezezza era n'agisenda, temwogerako. Naye omuntu alimye cabbage, omuntu alimye lumonde, omuntu alimye kasoli, musaamu ki ebintu bye ne muleka ono Salimu Sale omugenzi azimbe ekkolero ly'obuwunga wali ku MKM Busega, ekitoogo kyonna n'akiwamu ettaka. Sudhir azimbye kampuni z'ebimuli, azimbye kampuni ezikola ebintu byonna n'okuyiwa amataka mu ntobazi n'okugaziya wooteri ze nga tomunyegako. Noddira omuntu alimye emboga eka emu n'osaawa ebintu bye, ng'ate emboga tezitwala dde omwaka okukula, ziri wakati w'emyezi 3 ku myezi 4. Lwaki tomugamba nti emboga zino z'olimye nkuwadde period ya myezi 4, toddamu kulimawo, gwe nojja n'osaawosaayo? Lwaki togamba omuntu alimye kasoli atagenda kumala omwaka n'omugamba tukuwadde kasoli waggwamu, muggyemu, toddamu kulimawo? Naye ono olw'okuba nti muganda omugezi Jerusalemu Sale yazimba wali ku MKM Busega webatunda wetwagulanga ebikondo, n'azimba ekkoldo, kubanga Mandela, Mandela, Mandela muganda, Mandela mukwano gwe, nga bakozesa amaanyi state, ebitundu 70 ku buli 100 kwazimbye ekkolero lyonna liri mu ntobazi, lyo nga temulisaanyaawo. Lwaki mutulugunya abasajja n'abakazi? Museveni, wavaawa? Museveni, who knew you? Wajja tomalina kusangula minyira, wajja tolina adde peya yandaweya, wajja tomalina bakibaita suuti, wajja tomalina babakwata fooko. Museveni, wajja tolina adde ekijiiko ky'ettaka mu Uganda, wajja tolina kyolina. Kati bano abantu bw'ofutubaddeko, gw'osuubidde ogenda kuwangala ku nsi kuno bbanga ki? Lwaki temusaasira abantu? Museveni, tolina gwoliisa mu Uganda. Ne banga abantu basobola okweriisa mu mbeera eya bulijjo, lwaki temuleka abantu ne bakola? Omusajja alina capital ya 5,000 aleeta emboga ze n'aziteeka ku katale akawungeezi wano e Kaleerwe ng'agenda kukola, ne mujja ne mumenyawo emmeeza ye. Omukyala atunda amatooke enkota 3 n'aziteeka ku kkubo, ne mujja ne mutwala enkota ze z'amatooke ne mukuba n'agwa n'afa. Kiki? Era nga muva muga nti bwemufa tuleme kuseka. Mbuuza, ffenna tukuliziddwa bantu baavu. Abakazi abatunda amawulire ku kkubo batukuziza, batuliisizza, batunywesezza. Gw'osula mu State House ennaku zino osula mu masuuka 18. Nejjukira eri atalina mmere gy'agenda kulya Munnayuganda. Eri atalina school fees ng'omwana agenda kutula senior 6 naye nga abadde ssente azijja ku katale olw'eggulo wabadde akola ku road reserve. Eri omuzadde alina omwana P7 agenda okutuula naye nga ssente zadde agenda okugeza sente agenda zijja mu mbuga ezo zemusaaye. Eri omusajja ewola ssente agenda atekewo kasooli ewola 500,000 agenda alima olutobaza luno kasooli sizoni emu emyezi 4 kasooli omusaayi omusuubira agenda kukola ki? Wajja tolina ky'olina. Mwene ensi mulowooza Museveni manyi kuno kwoli gwolowooza wofa olina special place in heaven nti bagenda kutwala special where were nothing, bagenda kutwala ng'abantu abalala. Abantu abakuyigiza okukwata foko webali on record webali. Abantu abakuyigiza table manners webali. They speak it out. You were nothing. Nga tomanyi basiba tai webakyali bakyayogera. You had nothing in life. But you have each and every, but still you are still oppressing people. To the extent that you are fighting with someone who has a, who even does have a capital of 100,000 Ugandan shillings. Nenga ate asobola okwebezawo nga takusabye ssente. In development countries, buli munansi government eri accountable mulisa n'omunywesa n'omuwa housing. Shelter walina okusula. Mu Uganda osuza bameka. Mu Uganda waba bameka emmere nga ne Kalamojja abantu bakulimye okuwa emmere. Abaganda abaakuliisa abaana babe ne bafa be bali mu makomera. Bw'oba osobola okuzimba amakomera okusibiramu abantu abakuwakanya n'olimu okuzimba amalwaliro ne mutuuka okulwala entumbi n'abadduse e Nairobi, oba otegera lunaku ki? Njala kubuuza olwaliro. Bw'oba osobola okuzimba Kitalya, n'ozimba Luzira, n'ozimba Zimaction Bay, n'ozimba amakomera okusibiramu abantu, n'olwala entumbi ne buwalawo ne bulwala ne bugenda okuzala bu sitaani obuto nga bugenda kubazalira mu dasi, oba otegera lunaku ki? Kati nkubuulira, tosobola kugaana bantu kuseka nga balina ennaku yaabwe. Oba tetwamusikiza mbwa ya Matyasi Butyampa, tugenda kusikiza mpisi, tugenda kusikiza mpisi. Nkugambye Abaganda tebalina we balaga we bali. Ate njagala obebaza nga nfundike. Njagala okubaza buli Munyarwanda yenna eyayiika Windows. Webale nnyo okuzimba ku ttaka lya Buganda. Mwebale kutwala ttaka lya Baganda. Mwebale dizimbako, mwebale developinga. Kubanga akalimi k'essaawa kano bwe kazannya bwe kati ne kazannya bwe kati, nja kusanga ettaka lyange olizimbyeko fulaati. Ojja kuba odduka nga nze nkomawo waka. Mwebale tukulaakulanya bannange. Mbaga buli muntu gwe babbyeko ettala mune kakkanya, sala puleesa. Mwebale tuyamba mukulaakulanyiza Obuganda in the disguise. Kubanga kye mutamanyi nti ekyapa kya Buganda ng'eggwanga weekiri. Bweno naleeta digitalized land titles, waliyo mother titles eziriko akabugo 1900 weziri. Those are the mother title. Muve ku bino byemwe bino bino bifuji ebyoku Nasarodi. Mother title eza Buganda gyeziri, Buganda ng'eggwanga gyeziri zonna. Mugenda kikola mutya mukulu? Omwana ayinza okwoza ne jjajja mu kkooti. Kuba gwe olikaana, Museveni olikaana, nga nze bwe ndi akaana, olikaana ku Buganda. Mwebale dikulaakulanya. Muzimbeko amasomero, muzimbeko za Kankwasa, simea Kamwesi, muzimbeko zirizi mistiru, muzimbe Brain is a monk, era mbasekere, and I'm very happy. Muzimbe za Kankwasa, simea za Kamwesi, simea muzimbe zi flyover, simea muziteka hoteli muzimbe. Ani atabalaba mugenda birekawo. Ate byonna bigenda kuddira bannyini byo. Muna muzimbe. Mune muzimbe mutuyambi. Mwazimbe Kirudde hospital ku mwazimbe takanyini wali atudde n'abazzukulu bakimanyi ebyapa babirina. Ne mugenda e Kawempe. Ne muzimba Kawempe, Kawempe Referral Hospital. Bannyini byo bali balaba nakuno ku video kwali musanyufu. Musanyufu bitya. Ekyapa bakirina ate tekirinaawo. Tekiri mu Uganda mukirowooleza. Tekirinaawo mwakinoonya kyababula. Mwakinoonya kyababula. Muzimbye ze state eyo simanyi Nakawa, simanyi Naggulu, wawawa, muzimbye zikolo. Eryo ettaka ly'ekkololo lirina ttaka lya Bwakabaka. Bannyini lyo weebali, ebyapa babirina, muzimbe mwebale nnyo mwebalire ddala. The hopelessness of highest order. Muzimbe. Muzimbe bambi mwebale. Muzimbe za Kashia Mall tujja zibeera mu bannyini zo bajja. The original owners, they are coming. No, mwasoma lunaku ki? Simanyi lunaku lwe mwasoma. Mubizimbe. And I'm very happy for that. Era buli gwe babbyeko ettaka, calm down. Beera n'endagaano yo, beera n'ekyapa kyo, naye bakikyusa beera nakyo. Time is coming. Time is coming, and time is the best judge, is best judge. Time. Obudde tozanyisa obudde. Muzimbye zi freedom city, muzimbye mu Buganda. Mayigo zimbye ebyakedo binga agenda bagenda nawe otuyambye otuzimbiddeko. Ozimbe zimirembe viro zimbye ku ttaka lya Buganda. Abalangira n'abambejja bannannyini mataka go bagenda kujja tebabuuza nti flat yani muzukulu wa kintu zimba, muzukulu wa Mutesa Slomo. Muzukulu wa muzukulu wani, muzukulu wa Mukabya Slomo. Mutuzimbidde mwebale nnyo mwebalire ddala. Mwebale kuzimba. Mwalibadde mukola ekintu kimu ekyabalemedde, mwalibadde muddira ettaka lya Buganda ne mulyeso ne mugenda muzimba ebibuga byammwe ne mubeera eyo ne mutuleka mu katogo kaffe naye kati mutuyambe mutuzimbidde enguudo, mutuzimbidde za Kankwasa, mutuzimbidde zimmoolo, mutuzimbidde buli kimu, mutwanguyiriza obulamu kyebagala. Wandikola ekintu okulumya n'owuzika ng'oyambe muyambe ekkiriza enswaso etayanula yerega engalabi. Ekivunulwa nti omuyizi ayiga ng'anoonya eddiba ly'enswaswa oddikozesa engatto oba okuleega engalabi. Kimubeera kizibu nnyo okufuna enswaso. Naye obusiru bw'enswaso ekeera ku makya neyagala okwota akasana akaakavaayo ku makya yo nebeera awo netunekoota okuva ku ssaawa 2 3 6 7 ye najja okuyiga nagisanga eri awo yeeyanise. Kati yeekola ekintu okulooza mbu eyota naye ate eyamba oli agiyiga gy'agitte. Kyova nga nti Buganda mazzi gakulukutira gigaali gakulukutidde. Mwebale nnyo mwebalire ddala bakulu. Mutunyumira. Mutunyumira. Omuganda gw'oli mu kucunya essaawa zino afuna kye bayita kati kankikubye Museveni. Omuganda gy'okoma mumunyigiriza empisa z'abadde alina zisiiwuuka, takyaddamu kuyamba. Ajja kuba mukambwe ng'ayogera nga Mukiga. Twalemana, twalemana. Oyo gwe bayita Omuganda ky'omukoze kati ky'omunyigiriza, kikomunyigiriza atandise okuguma nfu mugumu. Nga nze bwe wantunyangoloza nti nyinza okutya nze sitya. Kati batandise okuguma. Abaganda bagenda kufuuka Bakiga indirect. Tebakyaza, tebakyayamba, ebagiyita akugamba nti ekiganye kiganyi. Manyi Mukiga oba Omukiga Omunyankole bw'agamba ekyo kiganyi. Akugamba twalemana. Tulemaganye. Kati ye Muganda gwe mukiye naye omuyigiriza. Omuyigiriza. Ojja tuuka omunoonya nga si oli nga bano balala nnyo. Bonyigiriza badduse mu diaspora. Bano abalala abayimbi b'Abawarabu bakuba emiggo enkya n'eggulo bali mu kubatta. Bo obutwa bagenda kuguma. Muwoza bavuma ku social media kati beewo bali tebawemula. Muganda ng'alina empiso mukwano kati these days ekigambo akigambe bu deal with it. Kubanga bakoowu. Bwe Omuganda gwe gyoko mumunyigiriza, you are teaching him how to be strong. Tubadde soft nnyo previously. Abaganda badde soft nnyo. We care about, tulina love. Love egende gwawo, ojja kitegeera. Kyosiga kyokungula. Tojja kusiga ssere ofunemu emmwanyi. Gwe basigemu ssere n'ojja mufunamu emmwanyi. Ekyo nkikugamba. They are there now, they are learning. Okay, bati bakole ebintu bino nti ye okay, kale kale ndakuwulira akagero nga nfundikira kino kyembadde nkwogerera ku kitembadde egga. Kati kino kibadde kikusaliramu engeri gy'okyunyiza Abaganda. Kati bagenda kukola akakodyo kano, kawulire bulungi nnyo. Ojja kutta Ssaabasajja Kabaka nga bwemupulaninga very soon, naye kaakano kebagenda okukola. Omukazi oyinza okumwenda n'omwendako n'oyenda, lwategedde nti wayenze, omukazi okoma waka n'ategeera nti wayenze, yakutte red handed, n'akufumbira amazzi n'onaaba, n'akuwa emmere n'olya, n'emikolo gy'abakulu n'agiwa, ne muyimba oluyimba lw'eggwanga, nenkya naggola engoye n'ogira n'okola. Kati gwe bw'otuuka ku mulimu tanakoga, eh? Omukazi ono yategedde nayenze, naye nga teyayombye. N'owulirako bakyali baabwe, naye nga tebabadde gyowadde oyendera. Era kati bye mu kukola essaawa, naye Abaganda nga basirise nnyo bye muli mu kukola. Kati omusajja omusajja batambuuza gye yayendedde waki. Kati ate omukazi yategedde nayenze, naye talina kyaŋŋambye. Bakyali bange nkola entya? Kati yo bikyali bigenda kusigayo, kazi bajja kutta. Kati notandika kufuna panic. Kati mu panic mood, kyenkugamba, kati mu panic mood. Kati Abaganda mbasomesezza how to be strong and how to be resistant and how to sit somewhere and start analyzing issues one by one. Bagamba, okay, kino kiri bwe kiti, kino kiri bwe kiti. Dio badde ovuga nga diversion, nota diversion noleetero. Kati now they know what diversion means, kyekitegeeza bakimanyi. Bagenda basoma politics. That's why omukulembeze bwanyampa bamuga nti owanyampye nga bakola ekirala, kubanga risk babaddemu. Okitegeera? Kati mubasomesezza. Kati kankube Museveni, Abaganda nkitegedde, okitegere. Kati nkutegeezezza, omukazi akutegera nti wayenze, n'atula bulungi nyina emmere n'akuwa, n'akugololera, n'ogenda ku mulimu n'ekiwojolo n'akuwa. Kati gwonyumizaako bakyere, omukazi yankutte embwezi, naye ebyabujjo buli kimu akikoze, naye kati nkoze ntya? Nebagamba owedde. Kati n'okomawo, okomawo weemoola bwoti olabiriza. Ate kati okumanya Museveni mu state yemu gyenjogera, omusajja bwakomawo nga yayenze, nga omukazi teyamugayo ekintu kyonna jjo, olukomawo mu nju asooka kunoonya wali akambe. Baba badde balinamu n'obutwa bw'emmese mu nju, n'atandika okunoonya obadde obutwa bw'emmese, n'anoonya ewali ejjambiya, nayingirako mu kisenge, n'atandika okukebera mu kisenge ekyo nno bwaliyo ekintu kyatadde mu buliri nga tekiriiyo. Mukazi nga ali happy, akuwadde juice. Kati n'obeera mu buliri, nemuyingira ekiro mu buliri ng'amaze okuwa emmere, n'obeera mu buliri ng'okanula amaaso, tosobola kwebaka mpaka gwe luno nga tiwayenze. Kati yembeera gy'olimu ego bayita Omuganda omusomesezza. Gwe kennyini obulwa otulo, kati tokyebaka kubanga obakozeko effujjo. Oyagala kutta Kabaka, tukulaba, buli kimu tukyogera, tukimanyi. Ojja kutegeera ezo tuyite empisa. Muganda tayomba naawe, tetuyomba naawe. Time is coming. Do whatever you feel like, but time is coming, time is coming. Bayize, bamanyi. Obadde okimanyi nti Omukiga yagambye, Omukiga yabeera omukalo nakuwa ansa entuufu. Baganda batandise ozigaba bakoowu. Ate abako basinga okubeera abaana buwala bakoowu. Bamu bakozeeko effujjo lyonna, mubalemesezza okusoma, mubammye emirimu, mubatutte mu nsi z'Abawalabu, babacunyizza, mubatunzemu ebiwowoolo, sente zebasindika muzibba. Bategedde politics, oba yasoma bati yasoma. Kati omanyi kyebayita diversion, omanyi kyebayita politics, bamanyi okwogera, bali ku social media baboogera, bakola program ezinja baguddewo. Kati boodiringa nabo bajja kugamba olunaku lumu atikiwe mbweno wakichenga twalemana, bagenda nti kikokiwe ojja kitegeera. Bacunye, naye mwe bali kuzimba dewendi dewendi n'abalala bwe bali bajja kulaba. Naye ekiri atabula kyekiri n'asigadde waka. Mukama wankumira, tabakumbira mpeera. Kuyinza okulowooza nti ojja kusanya Abaganda. Kakutema namwandu, katema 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 omusika mulumbe. Oba kaate kaatema ab'ekika mulumbe abamubuuza ebyapa. Okitegedde? Ogenda kukola buli kimu. Buli kimu ojja kukikola. Gamba n'okulaba essaawa ziri mmeka. Aa, zize essaawa. Bannange, n'abalabako akatono abakyadde, mukkirize okugenda kwange kuno. Vidiyo era banyumidde nnyo, naye sina kyakola, nina okugira n'okuwummuza engalabi yange. Tujja sinkana probably luza ku Lwakusatu. Mukama bakuma atakumira mpeera. Buli omu asigale gyali nga musabira Ssaabasajja Kabaka, n'okubanga buli omu atandise okukuba essimu. Kati kyetwagala, tutandise kukola operation, twagala kumanya the whereabouts of Ssaabasajja Kabaka. Naye kyemuba mumanya nti anytime if something happen, let it be a surprise. Mulina kunoonya Mayiga n'akabinja ke konna. Nkiddamu nga nfundikira, buli Muganda waali kozesa social media platform yo to demand Ssaabasajja Kabaka whereabouts. Naye in case of anything, abalanze manya buli kabinja konna kabadde emyuke bagambye all along since I started the program, mulembe ngemu manyi okukwata ne wokudiringa naye. Kitegedde? Mumanyi okudinga nabyo. So Mukama bakumira takumira mpeera. Abali abakoseddwa, Mukama bakingirize, musobole okuba nga musuuka. Olunaku olungi, Mukama bakumire. Mweraba.